أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Twebaza Allah tabaraka wa taala wakati kumutendereza akyatwangaliza okutuusa olwaleero naku z'omwezi 13 mwezi gwa 10 oguyitibwa Shawwal. Akwasaganyizza sitatizo nsaba Allah akkirize naffe abatannaba tusaana tufungize. Kaseera kano tutera okuba ne mukadde waffe Imam Ahmad Suleiman Kyeyune mu mbeera yakwanukula ebimu ku bibuuzo byammwe. Tuwetondera wenna azabuze ebibuuzo bye tutannayanukula bamugumiikiriza. Kituufu ebibuuzo bijja bingi tutambule mpola mpola tokowa kubuuza bwe kitaddwamu leero kiwandiike mpola mpola tujja kukiddamu insha Allahu tabaraka wa taala. Imam atera okuba kubaka bw'atusibirira ku ntandikwa y'ebibuuzo bino mu mbeera yeeyo yennyini mwe tujja okutandikira. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin afdalu salawatullahi wa salamihi wa barakatuhu alayhi. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tubaza Allah tabaraka wa taala akyatuwadde obuwangazi obubaka bwenjo sibirira batalabatul ilm abanoonya ilm tusobola agituwe ffenna. Amina ya rabbi. Naye nga byonna bw'oba onoonya ilmu kyolina okusooka okumanya taqwa Allah nga bw'atugamba mu Qur'ani wattaqullah wa yu'allimukumullah. Olina okusooka okuba nga otya Allah tabaraka wa taala alyoka akuwa ilmu ye. Waqad jaa min as-salaf as-salihin, era batuyigiriza batusooka abalongoofu nga batulaga obukulu bwa ilimu nga basubira bannaabwe ebigambo bigambo nti al-ilmu nurullah wa nurullah la yu'ta li'asi. Ilimu kitangala kya Allah, era ekitangala kya Allah kino takiwa mujemu. Ilimu kitangala kya Allah, al-ilmu nurullah wa nurullah la yu'ta li'asi. Takiwa mujemu kitangala kye, tusaba Allah okumutya. Amina. Wabula bino bikulu wammanga. Imam tulina muteeko gw'abantu nga bo be batalabatul ilmi abala ne tuba ki? Talabatul ilmu be bantu abanoonya ilmu nga bagifusa ne ku bannaabwe. Naye byonna omusomi wa ilimu omunoonyi wa ilimu ffenna tuli banoonyi ba ilimu. Paka ng'olekeddeawo okutuula wansi okusoma. Naye bw'oba ng'okyatula wansi n'osoma ate by'osomye n'okwata omuzindalo n'obituyuulira oba talibul ilm. Kati otuteekulwamu otya Imam ffe ani ddi lwe nnyinza okutandika okubaako abeewange hadithi gye mbajjukiriza gye nsomye ku Imam Kyeyune ku nakasiro kwa Rubauna Nawawi. Bw'otula mu ddalasa gye bajjukize ng'otuseeka. Olwo mba nnyingidde mba talabatul ilmi eyo kiraasi eyo esomesa wakamu eyo tegenda ku mimbali. Tegenda ku mimbali, waliwo kiraasi egenda ku mimbali. Wabula mu kunoonya ilmu kyekisooka nakyo kitaaba Allah, okola kitabo kya Allah Qur'an. Tutandika na kirala kyonna olwo osanga ng'alimu hadithi akwata ali mu bitabo bya fiqhi qabla hifdhi kitabillah, tanakola kitabo kya Allah. Yenna ayagala man arada al-ilmu fa alayhi bil Qur'an, ayagala ilimu ayina kusooka kuwa Qur'an biseera. Yensibuko ndowooza y'obujulizi bwabiri byagenda okusomesa sookera ddala era enkulu. Okay. Kati Qur'an al-Karim gye tusookerwako gisooka okuwa ebiseera bye tumala Qur'an nyoka tugenda mu hadithi za Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Bwe tumala Qur'an ne hadithi bikwata nitugenda bamashayikh nga bitubuulira kye bitegeeza. Tafsiri Qur'an ne fiqhu al-hadith. Hadithi eyo gitegeera tolina kisoma busomi mu kitabo wano nti an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la salata bi hadarati at-ta'ami wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Hadithi eva kwa Abi Hurayra yagamba na Nabbi atugirira sallallahu alaihi wasallam tosala solange emmere etuuse obanga olina ekimu ku byetaago by'emmanju ebibiri n'okomaawo. Mbasi bitegedde olina okugenda bamashekhe yanajja okusomesa akuwe ma yustafadu min al-hadith, kitwiga mu hadith, istinbatat kitujja mu hadith, fiqhu al-hadith. Oluusi ne hadith eba ne sababu al-wurud lwaki ebyo Nabbi abyogera kyali kiguddewo. Kati ebyo byonna bikulu bw'oba osoma obusomi bwoti mu kitabo tojja birabawo. Kati olina okugenda mutuuka mu shuruhul hadith. Ebitabo bye tulaba nga Imam Nawawi hadithi ze ne bazisharaha mu kitabo ate ekitabo kyali ky'empapula 40 ne bajjamu ebyaludi 20. Kunnyonnyola
Okay. yaga nti nabbi yaga nti toyingira swala nga bajjudde emmere yali ategeeza ki concentration mu swala efa ng'olowooza mmere oba ng'oyagala genda kunkumula oba oyagala genda mulongokoolo ku lwaki concentration mu swala efa wenyoola naye ani agenda bigamba sheekh ejo ofunyonyola kati bwe tumala okukwata ne tugenda ne tulamba masheekhe ne batusomesa elimu eyo engeri gye tujja kufunamu elimu biidhinihi tabaaraka wa taala kyenkuutira abasomi ba irimu okukwata ennyo okukwata atandika na Quran bwekiba kale nga olikulemye okukwata yonna kale juzu 15 ekitono ennyo tugaa nti kale tetuna kyakikolera katugende n'oyo juzu 15 nga tugaa nti tewali kyakikolera yaaliwo katumalega kumalaga nga bwekyogedde kale kinsosa okukuutira omwoyo gwange ne bapala batula elimu bannaffe bonna Allah tuuka mu Quran Allahumma amin okuyiga elimu yonna tujja kuyita mu bufunze katugende mu bibuuzo yadde akanyumero tubadde tukeetaaga nnyo ak'okunoonya elimu omukyalo natodde salaamu asaba Allah abasiime amin Sheikh mbuuza nti omukyalo omusiraamu dokita ki eyandisaanye okumuzaalisa tewali kubuusabuusa yandibadde mukyala munne naye bwe kiba nga tekisobose tekigaana mwami esingako obulungi mukyala munne naye tekigaana nga tekisobose bwe kiba kigaanyi era wano Allah atusaasire nnyo kuba mirundi mingi ajja teyebikiridde obulungi mu kaseera k'obuzaala netumukwasa mukulu Dr. George nedda ekyokuba nti agenda omuzaalisa musiraamu oba si musiraamu kyandibadde kikulu kubanga waliwo weetaavu abutakyalinawo omukisa kyakukola kirala ekikulu ennyo ekyandisinza obulungi mukyala munne naye oba nga liwo obuzibu omwami amuzazi wandibadde eddwaliro nga abakola mu mbeera eyo bakyala bukyandibadde okusinga mu mawanga gali agakula mu mateeka g'eddiini bwe kitera okuba agakula mu mateeka g'eddiini so si mu bizimbe n'enguudo kitegeeza agakula mu mateeka g'eddiini mukyala akolera ku bakyala banne omwami akolebwa ku baami banne olwaleero ate omukyala wekanga yakoze ku ggwe balira abamu abaffe wana abamu bakolaganya ddala na mukyala munembu babayombesa ne babakuba empi naye omwami talina kyamukola naye ng'ekisinga obulungi mukyala azaazise mukyala munne Allahumma amin kibuuzo kiralaga nti mukozi mu salooni naye kiri ekyogambye oba musiraamu oba si musiraamu waba musiraamu nga apracticinga asingako asinga kumanya someddwa bisimillah amanyi n'ekyokukolera bebi tumwazinire at least singa twakisobose akulembezebwa okay ono ekitiibwa ndowooza kino imamu kitutuma abaana baffe tubaweerere oba oli awo Allah mwana atujjira abazaazisa mukyala abalungi bwe tuba tuweerera abaana baffe tubaweerera okusoma byonna byonna eddiini en'okuweebwa ye imamu waabye nani ate ffe twakikyusa gino emisomo gyegiwa ate ge imamu w'eddiini emisomo egirina omugaso mu dduniya mukka gye tukulembeza ku misomo egirina emigaso mu dduniya n'akhira kubanga eddiini yeggasa mu emirundi ebiri daaraini fi dduniya wal akhira ate giri emisomo ebiseera ebisinga emigaso gyagyo oba tulinamu kadiini gikoma wano abaana tubaweerere nga tukulembeza ddiini nga imamu bw'atugambye saballa ate obusobozi ku mbeera zonna mwatuwangaliza ekibuuzo kyayongeddeko nti maama wange akola shiriki omutono simanyi yamuteekulula atya bwe njogerako naye mu lulimi lulungi ayomba oluyomba olumutuusa ne kunkunka olimira ate nga mwatugamba nti eddwa y'omuzadde yanukulirwawo imaamu namulwankya ayinza okuba yakyekulira emiteeko gya shiriki omutono n'omunene ng'abimanyi sokuba ng'abimanyi ekyo kimu ekyokubiri eŋŋamba era kati ndaba kuba nnungi yadde nnyini yo yalaba nga nnungi ebiseera ebisinga eŋŋamba ennungi kizibu nnyo okuvaamu eŋŋamba ennungi ono ayeetonda na bwetonzi onaatirika kati olina okwerivayizinga mu ŋŋamba yo okusatu muzadde okukolimira n'okusabira obubi eddwa z'omuzadde zaanukulwa entuufu ng'ali ku kituufu ng'omulyazamanyiza naye oba tomulyazamanyiza tezaanukulwa oba tomulyazamanyiza
weeraliikira enyeddwa y'omuzadde singa obanga omukozeko ng'oli mu nsobi mu nsobi omusobezza eriko kalunsambulira naye waliwo okubanga naye abirabe bubi n'agisoma teba ntuufu. Wandowooza ekituufu kiri nti abazadde bangi abali bakolimiridde abaana baabwe yadde ono si yalala okitima Muhammadin sallallahu alaihi wasallam omukulu Abu Lahabi ebigo byamwogereranga ku nsonga z'eddiini nga bikindi nyindowooza ate okukolimira kwafundikira kuzze byamuddira sayidi yona ate yamuga tabba alaka ate tabba yada Abi Lahabin yaga nti okuzikirira kubere ku gwe Muhammad ate Allah n'akukyusa ne kubanga yalinga kulya omupiira ku kisenge gwaddira ye naye yali mulyazamanyi yali nabbi sallallahu alaihi wasallam. Imam Saluni nzikirizibwa mukola mu Saluni omusiraamu ali active abasajja bajjemba basalika ebirevu byabwe oba Saluni ndi mukyala bajjemba yungengako enviiri. Saluni yonga yo tena buzibu kubanga eri mu manya g'obusiraamu gegaliwa Imam nge abagikolamu bantu ba ddiini so si abakyala bambala obubi n'okugeyanga n'eŋŋambo ezikyatala n'okutabangula amaka g'abalala abaami ng'omwami atereza abantu emitwe kubanga n'abaami bajjagendera bagenda ne basala enviiri kisambukiriza okumwa n'olabika bulungi n'omutunta tekina buzibu kibanga Saluni eri ku mateeka butwali Buwarabu Sheikh Abubakar Jabir yagana mu University ya Madina bajja salako ebirevu by'abayizi wange nti kati twagala okusala enviiri tulagira nti mugende mukole umra kini akabaru kizemako okole umra anti umra gimajana kusala enviiri bwe ziddamu ne zimera ng'oddayo wano si wala kumpi n'agoba university Saluni zonna temulina kuba mu Saluni kubanga kizibu gikuuma okwekuuma obutasobya bw'obeera mu Saluni ng'otya Allah tabaaraka wa ta'ala jjukira Saluni ekola ku madiini mangi kituufu ekikulu ennyo okwekuuma amateeka ga Allah kati omukulu George birevu byembisa nga bweŋŋambye ng'anyaze mwami George azze ku Saluni ewaisimu ye ekirevu si ekikulu ku ye la ilaha illallah yenkulu nono oyinza oga nti sijja kusala kirevu ekirevu kino okubaako si kyekikulu kina kusooka kuba wano Imam kina kusooka kuba mutima omanyi ki ekitegeeza ky'oyogera ekyo gekirevu kimeza munda eyo omanyi ki Allah ekirevu hijabu abituwe nga biviira ddala eyo ekirevu hijabu bino byolaba si bye bituufu kina kuba nga kisooka kuba mu mutima munda nikyoka kijja kungulu kati gw'ogamba wa Saluni sijja musalako kirevu kiri haramu nga yaga ekisaleko n'ogaana okisalako naye nga mutima gwe tekirimu nabyo ebimu kubeera bwavaawa balina okukyama wala ekituufu era nga kitukubiriza Allah tumusaba kituwe ibaada nazibe emitima kuba fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur Allah n'omukyalo ono ayambala jilbab ayambala hijab naye nga yakumujimuka bazira yagala bakadde bange kabe baagala nga muno teriimu naye tayambadde wadde gwe omulaba yeebuutikidde yenna aweddewo aba talina kyalina maaso ga Allah batayambadde kati alina kusookera muno era okwesemba eno wabweru okuyunga ku nviiri Imam nkyala mu Saluni ekisooka kikirizibwa okuyunga ku nviiri ebyo byonna birimu byetera Saluni okuba nti mulimu muzibuzibu okuyunga enviiri kiri haramu tewaliwo enviiri kika kye gatuga nti enviiri okuggyako okuyingako wuzi kubanga era wuzi ziba zira nabbi lwaki yaganda batera okuyunga enviiri kitujjire Imam laana Allahu alwasila walmustawsila Allah yakolimira ayunga enviiri baziyunga omukozi mu Saluni nanga linyungeko bonna bakolimire ku lwaki balina khiyana obukumpanya bulyake atulaga ekitali kyo mwami we wakana looza alina enviiri nyingi ku mutwe naye nga naye abasinga kati babimanyi Maama amanyirawo nti ebyo binyina ku jamulabikira bulungi alooze nti naye wuzi ziteebwa wuzi kubanga era wuzi oli amanya nti bino biwuzi bino wuzi zo tezirina buzibu basobola okuyungako ne wuzi naye ezo enviiri ze basala ku bafu abazungu ne bazireeta ne tugula enviiri z'abafu abeeri ezo ziri haramu era kuliko ekikolimo allaana attarudu min arrahma ekikolimo kiri mu kusaasira kwa Allah laana Allahu alwasila walmustawsila
Allah yakolimira omukyala ayunga enviiri ayunga yakolayo mu saaluni alwasila yayunga omukyawusila yasaba ayungibwe allati tatlubu min al-akhar asaba munne walhaliqa allati tahliqu abamwako buno bakolimire buno ekisigibwa akimwako n'asigako ekkalamu wadde okukwatako kamashini mb'okomole ebisige biveeko kiri haramu kwa Allah wabula waliwo bannayuganda bagaa nti omusiraamu tamwa kyenyi naye sebanga bujulizi lwaki bayise bannayuganda sente kyakiwulirako walala mpangaliddeku mu nsi ezisukka mu emu siwulirako walala ebagaa nti omusiraamu tamwa kyenyi naye mu uganda nokiwulidde so nga ate mu hadithi ngeeza abasajja yali baziteekateeka buliraaniganye naye osoma baabu eyo yonna mu buhari mu musirimu mu abi dawuda zonna tosangamu ate yakyenyi naye osangamu yakala banagana noza baagazi okusinga naye saballa atongere ilimu ya rabbi baba bafunze bufunze buloga zona bakubya nabbi oba ofunze saballa atu nagazira mu jannabbi sallallahu alaihi wasallam naye olwo bivaako ate oba ofunze omukyala abuuziza uno nti lwaki omwana bw'afiirwa maama we tayitibwa mulekwa mateeka g'obusiraamu aliyatimu lweta mulekwa ma faqada abaahu qabla sinni albulugh yabibwako kitaawe matanaweza myaka gya bukulu olwokuba nti taata yali in charge yalina okuleeta okulaba nti mwana asoma afuna school fees afuna ki kati olaba bamufuula okuba nti aba afuse mulekwa taata ne waavawo nga bamamba bagagga balina zaakeeri nebaana bafuse mulekwa wangi aba afuse mulekwa naye bamama bonna ne bafa ne bajjaja mukyala ne baggwawo nga taata wali tena wadde 10 taba mulekwa muteeka gw'obusiraamu taata olwokuba yaleta muwogo yaleta ka fees yaleta medical okulabirira ewaka gwe batunulire ennyo bwe wabanga waali tuba tusubira omwana najja kutambula inshallah imam ono mukyala abuuza alina obuzibu ndowooza wakati we ne Nazala aga nti Nazala nga yajja nankonjera ekigambo mu maaso g'abaze ekigambo nga sina bwe nnyinza kukyeggyako mu maaso olw'ekitiibwa kya maama kubuulirira kikolina wakati w'abasatu abo ekisookera ddala nkubiriza abaami olw'okuba nti maama wo abamaama tagenda kukyuka ate omukyalo ono mulabi mu bukulu yaddere ye n'okukyuka asobola bukya ne kumakya nga ate yatusemuka haji gundi omulala toliraanya nnyo maama ku mukyala ekigambo obubaka obwo bugenda eri mwami toliraanya nnyo mukyala wo maama wo osula basula mu kikomera kyekimu basula ku nnyumba y'emu owekitiibwa Umar ibn Khattab yatugamba nti muru dhawil qurubat ayatazawaru wala yatajawaru ab'enganda mubalagire bakyaliranganenga balambulaganenga naye tebaliraanagananga kubanga bwe muliraanigana oluganda lufa mwesojja mweyingiramu mwe muyinza okuba nze ne Sheikh kitukuumye omukwano abaana ne batutabula kituufu oba abakyala betuwasizza kati ebiseera ebisinga bwe muliraana maama mumusobya jjukira yayingidde emyaka ntondo n'akati ne kiba kinene ku ye kasi wayingira emyaka gy'entonda bamuzibu tokwatibwa ku kake ekirala ne bamaama bamanye nti wadde omutabani ffe tumuzaala naye ate alinayo munne kati gwafunye kati muleke beetegeere buno baka bwa maama buli busosi bwa mwami sebo maama manya nti omutabani ono akuze wadde wazaala makulu age tulina funye ssente empya n'enkadde naye muleke yeetayeko ne munne okimanyi nti maama ekituufu awaka alabira ddala nga buli kimu kike obuyinza obusembayo yabuyina kati nga olina kusirika busirisi kati aja ati ano omukyala gwe tuleese naye agala okulaga nti wano wange nange nina obuyinza ate oli agala buli nnyamu ekivaamu lutalo naye maama ebyo byakolebwa mutabani we bwe byandibadde bye byamukolebwa taata woono ye byandimukoledde nti yandimuzaddeyo kubanga ndibadde yaddukayo dda ate nazaalayo n'omutabani bamaama baleke batekewo omwaganya wakati waabwe n'abaana baabwe abalenzi nga bafunye bakyala kubanga n'omukyalo oyo avuddewo abazze afuna amaka ge batekemu ku biragiro naye ate ozize otaddemu ebiragiro by'amaanyi tumuwekeddeyo wadde akaaganya konna
ate nnyabo bwe tuba tumaze okukwasa ne tukuleeta ono maama wange togenda kunjawola naye muwe ekitiibwa waliwo ataba tafa ku bannazala baabwe kituufu tebabawera ddala kitiibwa naye sayidi zonsatu Imamu si nnyangu eya nazaala ey'omukyala oluusi naffe abaami byonna byakusoma buli muntu alina kubawa buvunaanyizibwa ndowooza okumanya wa waakoma nawa waatandikira okumanya roolo kati ekituufu kiri nti mu maka gaffe maama tumwetaaga oyagala oba toyagala ate ne maama akkirize nti oba yagala oba toyagala muka mutabani we oli amwetaaga ate yasanyusa mutabani we kuba kati bino obaolyawo okuloopa muka mwana ono eri mutabani wo kuba kunoonya ssanyu lya mwana wo naye ateweka ngomaze oli male era bw'aba mugezi abuuza kati ngenda kukola ntya mukyala wange mwagala maama wange mwagala nvunaanaani musango gusaze ntya kati weka ngoona ekigambo ky'omutaddeko oluusi nga mukadde akakasiza ddala nti si kituufu nogenda okissa ku mukamu ate nga bo olredde baagala nange era okakasa nti si kyangu jabberi kutazaala oyo Sheikh Muhammad Mukhtar Shinkifu naam yetusa okufuumako oguwedde nga tawasiza mukyala allahu myaka 7 nga tawasangako Allah yagenda n'amuwa maama we n'awangaala nnyo kati ate ng'awangala ne maama we ng'amwagala nnyo kati ate mu nsi z'Abawarabu bimu ku bintu bibasanga ebizibwe bawasa omukyala ate batabula ne maama kati ye nga Sheikh aga nti okireka nja kuyingira omuliro ku ngeri gye njagalamu maama wange bwe ndeeta wano omukyala n'abaako kyamusinyako bweki buzibuze naga kanindeko okuwasa kati Allah laba bawangaza nnyo maama we maama n'awangala nnyo yatuusa okufa nga tawasiza mukyala ate nno nekino katuyige omwami bwe lwalwawo okuwasa najja ayingira emyaka 40 atannawasa emikisa gy'okukosa gikendeerera ddala omubiri guba gumaze okufa kati ng'ogyeko ekyomubiri Imam omwami wa myaka 40 bw'ajja mu maka gulaga nti saba muwala wo oyo siwasangako gwekimanyi nti naye tumusanga mu buzibu mwekengera kati towasangako wenna nenviza nti mwekengera obujja tukalubyaliriddawo naye ng'omubiri gwennyini ogambye nti gutandika okuddirira so nga n'abakulaba bennyini Uganda walundako ku bumi mu buto twalunda nnyo wamuzeeyo ekyeyina era twamutawanyanga nnyo waliwo kaga nti kaasaata wadde kati noona asaatawala omwami mbadde musuubira nti mukyala yayinza n'omwami bwalwawo ennyo bw'atyo kati Sheikh ono bambi n'abantu yasobola kuwasa ku mukyala paka yafiira myaka 7 nga tawasiza naye nga kiki kyekyo Imam kati nange nzaali eyo gye mpangalira nsobola olw'ensonga zange zonna okujjuza eniya nti kati nze okuwasa sijja kuwasa kuba kati Sheikh yalina ensonga ya maama nange nsobola okufunayo eyange omukazi abonyabonyeza nnyo mukulu wange nze abakyala kambaveeko nedda ngera bwolaba nti tonzaga nti tezibonyabonyeza nnyo mukulu wange nze sijja kukola kanzireke kituufu okay atuwuliriza kigambo bufumbo tukyetaaga mu mbeera zonna mukadde waffe maama ye mukadde waffe batwagala oba tetwagala mukyala waffe manya nti otusanze ne maama yayita mu bingi okututuusa mu kaseera ako wotwegombedde bamukwata mpola eno balugo oyagala ennyo Allah yasizeko oli bamukwata mpola maama kkiriza nti ekituufu ekiseera kyatuuka nga Sulaimaani takyasobola kuwangaalirawo oli ng'alina kuwangaalira wali Zahara kati abaana bombi baabo tobaawulamu kuga nti ono iwange ate ono si wange waliwo maama by'oyinza okwesigaliza ku lw'obulungi bw'obufumbo bw'abaana bo ndowooza era omuntu omukulu si buli kyawulira nti akyogera si buli kyalaba nti akyogera omuntu omukulu alina amagezi waliwo Allah ebimu byakulagako nga bibyo sibikabeera nabyo waliwo byakubuulirako kati mutabani wali wasapaka ddi ono Zahara mubi n'agenze nga tuleeta omulala Zainab wayita mmeka nga naye mubi nga tuleeta omulala Jaliya ate najjukira nti emulaga mu maaso buli waleeta mubi okusinga awedde kyekituufu emikisa gy'okuleeta anaabo omukkakkamu mitono ebiseera ebisinga gwaddamu okuleeta butwa okusinga era oga nti kale singa twasigala oba n'oli kale oba singa twasigala n'oli ng'akyadda Imam ndowooza n'omwami ono yandiwumbiridde embeera eno kuba mukyala nga bamutaddeko ekigambo maama yakyogedde katubikkiririza awo maama wabyogeredde bwe tuleka nti maama omumanyi n'emyaka gye gyegyo ebyo bireka awo ekikulu nze balo oli tayinza kukutegeera ate kwenkana nze asula naawe ndowooza kiyinza okutuyamba maka okutambula noona abadde akyayemu maama olw'ekigambo kyamutaddeko kiyinza okuvaawoko olw'enkwata y'omwami oluvannyuma olw'embeera yonna ebadde wakati waffe omwami alina kuba mugezi omwami alina kuba mugezi erundi gyonna ndowooza arijalu kawamu nali byonna yingiraawo olw'okuba nti yakkirizwa n'okwona basukka omu ono musirise
nayoga nnyo ono muyombi naye bona nabagatta n'abeera nabo kati alina okuba nga amanyi wakulingamu embeera ezo zonna ng'omwami naye abasinga okimanyi nti maama bw'ayogera omukyala aba aluguddemu oyo nno aba afunye ku mukisa abamu maama gwe bafulumya wangi ononfumbira ononjoleza kati dda mu kyalo nsanga ozipaakinze odda mu kyalo ekiro maamawo olwo nno akyabukidde omukyala bakaleko kubanga ayinza obutasula nnyo makisi naye abamu amufulumya n'agimufulumyamu maama namugaa liraba eri omukyalo kyebayita maama ate toddanga kujja wano sukaali nja mumuweereza eriyo omwana ayinza okugamba mu nnyini ebigambo ebyo bulungi nnyo ng'ate n'amadiguli agalina ag'eddiini ag'edduniya simanyi kuba bwekaba ga ddiini ndabira ddala nga yasaana ate okubuulirira ffe bombi tubeetaaga omwami funa bw'obikwasaganya taballa atugattire ensonga z'obufumo n'ez'emirimu Allah zitwanguyize. Omukyala Aisha Nalubega nzikirizibwa okuzimba ku ntaana ya muzadde wange just nenzimbako wabbalibbali naye nga makati wo sizimbyewo. Okuzimba ku malaalo era kabonero ka bwonoonefu tekikkirizibwa kuzimbako wadde just akatinitini. Bw'oba oyagala kuba kubyogasa ku muntu wo oba maama wo oba taata wo oba mwana wo dua musabire busabizi. Niyo muzimbako bil haram tajisisu al-qubur al-bina alayhi okuzimbako ogikola ng'etumbidde waggulu byonna bil haram. Onagambye kwetolooza waba mukisulawo buloke emu bweti ndikubako pulasita n'ogisigako kalangi ne bwekiba nga wakati wali kulya kwennyini sizimbyeko naye balekawo wanaayitawo nga omukiyama eng'ombe bazimbe nebbazi wakati wano eng'ombe wenasobola ofulumayo sikulanga wamusibirayo ddala inalo ani yabagamba owaayo ebintu biri mu Uganda wano bisobola. Ekituufu kiri nti bwe kiba nga ekifo mwe tuziise muyitamu mukoka kayinza okutwala ettaka ne liva ku ntaana tukkiriza okwetooloozawo bulooka enjoki ne bulooka enjoki zino naye era tuteekako wadde akasenyu wangi tuteekako wadde akasenyu ntuzisibe zeetoolole bwetoolole tuzipangewo zikwatire ettaka lino lime ggenda mukoka aleke ditwala ekyo kikola nga mukoka ayitawo okusi kuzimba kusaawo naye wookwatira omwiko watabula omusenyu oba oyawukanye tata kasimu ensomesa ya tata kasimu oba ojawukanyeeko aba wali entaana eyinza okusingayo nadde ebbeeyi naye tikuliko kantu konna kakati gwe oyo omukadde oyo yafusedde webbeeyi akeka okuba nga just omuzindako akakomera tebimugasa nawe mugasa nawe tebikugasa ate nga osobola omukolera ebimugasa nawe bimuganyirwamu edduwa nam sabala kitiibwa tusaasira eddiini eno tuwe okugiwa obudde nobitegeera. Mwami Ismail Hikiriza waliwo seeka agamba abantu nti banaaba amata nga bwe basoma Ayatul Kursiyu nga balina ebizibu. Mbuuza kiramulwa kitya kubanga omuntu anaaba ali bwereere. Tekirina bujulizi, tekiriko obujulizi, tekiriko njigiriza kuva ku wekitiibwa Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amata kyakunywa kiri mu byakulya nakunywa banabe neki amata neki ne Ayatul Kursiyu Qur'an al-Karim weyambula kati obe babafuna oba wayiye amata Qur'an kati onovaho ng'ofaana n'otireba Qur'an ekitabo kya Allah kyakusomebwa twejjanjaba nakyo nga tusoma busomi ate amata kiri mu biriibwa n'obinywebwa khalas tewali bujulizi kuva ku Nabbi sallallahu alaihi wasallam yayogeranga nnyo amata sallallahu alaihi wasallam yatuyigiriza nti tuganabe bwe tutisa bwezi obanga tufunye ekintu tuganabe. Ndowooza omujjanjabi w'ebizibu asookera ddala mu bulamu bwa yenna ayina ebizibu ye yennyini kuba kati ekikutwala eri banagambira okunaaba amata ng'ebizibu g'obiyina oli naye ayina bizibu bye ate era alinze mmwe kati twewaza abantu balina ebizibu nti agende wa sheekha amuyambeko mwe muvudde otunaaza amata ofunayo birala ofunayo byongera kwongera ku bino byolina kati gwe tomanyi biki byakukumya mu mata omwo oluusi ajja kugaa nti nze nga yina wano tugagula awalala ebiseera ebisinga okugende wa sheekhe bwolina ebizibu oba ogenda kima bizibu birala byongere ku byolina gende gwe kennyini yimuka ekiro mu kayumbako salira akabbiri nnyonnyola Allah tabaaraka esimbyewali wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam ate yali mulimba nno
Allah naye bw'otunulira bwaffe bwe bagamba amalawo ebizibu by'abantu omuyaaye wangi omutunulira bw'otunoga ng'ebizibu ebijjudde oli anoonya naye kafizi kabaana Allah atusaasire, Allah atuwe okumukkiririzaamu n'okwekkiririza mu nti asobola okutwanukula nga ffe. Bingi omuntu ndooza Imamu byayinza okulowoozaako nti nze bwe musaba tajja kunwanukula kuba ndi mwenzi, sola zintawanya, Qur'ani sigimanyi. Bannaddiini. Bw'olowooza ekyo nti n'ebisobo byange by'omusaba tajja kunnyanukula nakyo kirungi. Anti kuyambako okwetereeza. Ove ku bisobyo okwanukule. Bino bigenda okwanukula n'obunafu buno boga nti nze atasaala tajja. Qur'an al-Karim n'okwanukuliddwa birala. Wabula oba okitegedde nti Qur'an togimanyi nayo weetaaga ogiyiga nakyo kirungi. Oyongeremu ku maanyi ogiyige. Falyastajibu li walyu'minu bi. Allah atusaasire, Allah twanukule ya Rabbi. Amin. Ono agamba omwami yeyise King. Nsaba kuntangazamu ku bitendo by'abantu b'omujjana. N'ekiralo bwe nsalira Iraq mu luvannyuma lwa Ishaa'i. Bwe mba n'enniya ya kusalira kataano kati bwe nzuka nsaala nnya. Bw'oba n'enniya? Alina enniya ya kusaala salatul layli. N'asooka salira ino nga Ishaa'i ewedde. Kuza n'asaala. Salayo nnya. Ebitindu by'omujjana swala ya Rabbi. Kusembereza nnyo Allah tabaaraka wa ta'ala. Kamere ya buli kanaku, adhkaari z'omubifo, okuliraana bannaddiini, okuliraana batya Allah tabaaraka wa ta'ala, okukwana emikwano egikuzimba mu ddiini, twagala okukwana egituzimba mu bizinesi. Omukugu nnyo mu kino bw'omwekwatako ojja kukiyiga, omukugu nnyo mu kiri. Naye waliwo abakwana emikwano egimuzimba nga gimusembezeewa Allah tabaaraka wa ta'ala, okwitiriza ennyo okusiiba خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Okubanga oyitidde nnyo okwetaba ku mirimu egyo oyingira mu mikono gya tabaaraka wa ta'ala. Emikono gya Allah gyegiriwa alladhina amanu wa kanu yattaqun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ebitendo bya mikono ba Allah abakkiriza nga batya Allah tabaaraka wa ta'ala. Ensonga y'okugamba nti asaale vuhur asaale rakimu nga kiba kitegeeza ye tasuubira nti ajja zuukuka ekiro n'asira Dawudi n'ajja afuna omukisa ate n'azuukuka. Jjukira nti nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam nti ij'alu akhir salatukum bil-layli witira, mufuule essala yammwe eggala w'ekiro nga ye witiri. Osalira akemu oba ogaddewo essala z'ekiro tuddamu. Naye singa kiba nga kibaddewo bwekityo n'osalira akayemu ne weebaka n'ojja weesanga ate ng'ofunyemu olungubangu oluzuukuka ate wagaddewo sokoddemu oggulewo ntya sokusalira akemu ogigatte kweri mpeze bbiri witiri esangukewo oddemu osaale ojja kuddamu ogizzeeyo inshallah. Ate la witirani fi layli la witirani gatugana la witirani fi layli mu kiro ekimu temubamu witiri bbiri beeramu ekitegeera mu kusengera olumala okusalira akazi bbiri bw'aba asobola okuzuukuka yatidde witiri ebimulenya olwo tugende n'amagezi mamugafuwadde sooka kuka ekiro witiri eri ogisiimuule n'eraka emu zifuuka ebbiri then otandikira awo ekakasa nti ajja zuukuka saale tasala witiri. Nindoza waliwo empisa gy'okuzuukuka egiwerako ekisooka okutega alamu. Nedda alamu sissa nkuzuukusa. Gwe weewunye basahaba baazuukanga ekiro okusaala nga talina nakitaawa. Alamu nga tayinzaga nti kati wenda oba munaana oba kkumi kyekituufu kiri kyali musaayi. Naye ffe ne alamu tuzirina ozuukuka n'otubeera nako nolaba essaawa n'oddamu n'ofuluuta. Kalunsambuli yali lidda wa alina wa akasinga okunnuma nkakubuulire kwe kuzuuka n'ogenda emmanju oba ku kyetaaga ekitonotono era muno bigaana ekisookera ddala twebaka n'omukuto. Sheikh Sambo Ntaimiya rahimahullah akigaanira ddala kasebaka n'omukuto omubiri gwa guzitowa okugugugomba lugujja wansi awo omukuto gwe gubaawo notwotwa tungi
ekyokubiri enkolagana yaffe ne Allah emisana ebambi nzibu tayinza tuwa kirabo kye kyakusala kiro okusalako ekiro kirabo Allah akigabira abaddu be balaba abafuse serious mu kumugondera naye tojja kuba matatu misana bwe kirabo kulererayi ettano teziyinza kutawaanya misana bwate osobolererayi n'ettaano zikyaganye eswala ezo ettano kati ebyo byonna bitumenya saballa atusaasire Allah atuokululunkanira buli kitegeeza eddiini omwami waswa musomesa aganyi I have a friend of mine who got a love via Facebook. He says he wants to marry her but asked me what is the Islamic teaching about that. Okufuna omwana ku mutimbagano si kirungi tukikubirira kubanga ku mutimbagano bira bifaananyi bya singe bya ttaala bya makeup oli ekifaananyi akikolako nga papasi kikuweereza so nga ye mugenda okuwangalira tajja kukola ku bifaananyi ebyo omwami ng'onoofumbirwa oba gw'onoowasa wena mulaba physically so si WhatsApp na Facebook na bifaananyi na video call ebyo tebigenda kuwa kituufu bonna be tulabyeko abafunidde abaagalwa mu mitimbagano gy'abazungu bagenda okutuuka bwe bati bagwawo n'ekigwo byonna bifa nga si oli yadde sinaakulabako yali amututte era bonna bagenda omutwe akawaga nti yegwe nti nali simanyi nti yegwe kankomewo Allah ngesimata nekozi break osimanyi yambulooki kaddamu zikwata kati endaba y'obusiraamu ku kibuuzo kye tasalawo tamalirira kuwasa mukyala paka nga mulabyeko ekyo kya mas'alatu nazara ila al-makhtuba okwogera okutunula ku mukyala gweyogereza gwoteekateeka okuwasa onomutunulako physically ng'ali awo maaso go so si bifaananyi mu bifaananyi byonna kababiweereze nga birimu birungo ebyenkanya bitya tetukkiririza mu mukyala omwami kufumbirwa oba kuwasa mukyala gwatalabangako gumikiriza embeera yonna okumulako hola nabbi sallallahu alaihi wasallam namugamba nti khatabtu almar'a nayogereza omukyala nabenga nti hal nadarta ilayha omutunuddeko qala la naga nti idhhabu wanzuru ilayha nga tonnazzako kirala sokuddeyo ate n'omutunulako mu maaso mugatule mu maaso gombi bwoti munda muli otule mu maaso ge gatunuliremu gayingire mugage gamba ekina kubanga bw'oba otera n'omukyala bikumaaso abisooka bibikkuleko kuba ndowooza bwandimulese ne otwale gw'otegedde so kikubanga ti saamanyirawo era muzimu kubireeta bufumbo okuyiika ennaku zino ebitagambika buteetegereza ngana nga tunaba bw'owa namulabira mu mpaka za Qur'ani ng'atunda asoma nze nempulya Qur'ani enkuba nentwala myezi egi nabiganye bayise ku tipa kati abaawunzika kimotoka kiwa omusenyu n'aba muwala ayitawo naga we bwentwala tuuka eri mbuzi ayise amwetegereza kati wamwetegereza nga te byonna biwedde kati okukosa okuddako awo okukosa abantu bangi abaliwo ku mukolo omwana waffe seti bakambulamu bwe bano babuuza seeka kiti omwana gwe twagaba mu myezi ebiri ali atya nti ate yavaayo dda so bwe kifiira no wamukyali babiri mwekka kiwebukamu ekituufu nzijukiriza ekigambo Abamerika babakiwangaliramu ensobi yonna gy'oba okoze egenda ku nnamba yo ku kaadi yo kati yonna gy'oyisaba omulimu bwe banyiga mu kompyuta ne basaamu ennamba yo byonna bye wakola bijja yatta ku muntu yakwata ku muwala yabbako ebintu mu supermarket kati basalewo kuwa omulimu nga bategedde nti yoono kati buli lwowasa empasa eno etalimu kwetegereza mu bulamu bwo muba mugenzeemu obufumbo mbatawasangako oba ovuddemu oba olina okwanukula ebibuuzo bingi bw'oligenda ewa jamaada okuwasa namala emyezi ebiri ati biki bajja ne badde emyaka nga 7 n'emyezi 2 beera mwegendereza ekituufu omukwana basinga ku ntandikwa gutuwubisa nojulabira ddala ng'ono byonna bwe simuwowa nga bwe simuwowa era bajja namuntwalako oba bamutwale tubeere beegendereza kigambo obufumbo si kya lunaku lumu ya lunaku 2 programu ya bulamu okuwasa si kukyala okufumbira si kukyala nti onolagira nti abayimba labyeko ngenze waliwo programu long term program
naam Allah atusasire amin ya rabbi mkya oba mwami Idra Kireka ya rabbi Idra nina oluganda kale agambye nti nawulirako ODM nga Sheikh asomesa naga nti amabugo mu Busiraamu tekikkirizibwa gakwatako era gwe ne yali agafunyeeko ng'ofiidwa noonya bannyinizo zibaddize kika kituufu abali abagatwa tubajje mu hadithi ya Abdullah ibn Jafar Jafar bwe yafa mu Mu'ta naam Nabi sallallahu alaihi wasallam Mu'ta lwali lutalo olwagendera mu basahaba abakukunavu abali bawerako mwe mwagendera Jafar imam gwatugamba Jafar ibn Abi Talib muganda wa Ali radiyallahu anhu yali jeno kale byafa sibuti tubimanyi yali mulwanyi nabije amuli bwe gatuuka e Madina nti Jafar afudde radiyallahu anhu binaga nti isna'u li ali Jafari ta'aman agamba basahaba muzikiti nti isna'u li ali Jafari ta'aman abantu b'ennyumba ya Jafari bategekera ebyokulya innahum qad ja'ahum ma yashkuruhum bafunye ebyofuula bize balowooza ku muntu waabwe afudde mbakolere mbafumbire emmere kaakati amabugo gagwa mu layini eyo mu kifo ky'okufumba emmere ogireete tugifundiza mu kasente awo amabugo we gayita fe abatasobodde kuleeta mmere ate kati ani anadda wafumba akatogo ng'abakozi banne mu bwino twekozeemu omulimu emmere yaffe nejjira mu kaasakaako tekina buzibu mbugo tegalina buzibu okudduukirira abagudde ku mutawaana imam kati ate emmere eno tulina okuzika gye twali twalina Sheikh twalina naye agamba ekyatabula Sheikh mukulu nnyo mu Busiraamu masha Allah tabarakallah yatuga nti tewabaakomba ku mmere eno ekigambo nga tannakimala mu kamwa musajja mukulu yali omukulu mu luggya kuliko ezizo oluyombo lwali awo nga Sheikh akugira abantu okulya ku mmere eno ate musajja mukulu aga nti mmere twagitegekeddemu tugikole tutya imam bwe tuba tufiirwa tufumba emmere anje abantu bafiire tubafumbira emmere ani afumbira ani imam abazze okubagiza bali ani afumbira ni ye nabbi kyeyagamba sallallahu alaihi wasallam abazze okubagiza bafiiriddwa ffe tufumbira bali abafiiriddwa balowooza ku muntu waabwe kiraba bali kulowooza ku muntu waabwe tufumbira bali bwaba bafiiriddwa bagagga linda tukola naam olumala olufuna amawulire nti nze waseka kyefudde naam kiti kyasooka kugenda kuziikawa abantu bagenda kulya nfudde nze ngenda kwewola batuweze ensawo kiro 10 batuweze ende batuweze ki ebyo byo bimufula biza alina oludde ebimufula biza ebigazi ekyemmere tukimuggyako ekyemmere tukimuggyako ekyo kimu okufumba emmere mu kufiirwa shariya yakikkiriza nga tennatunulanya afumbye afumbye ye emutu wadde mu hadithi ya nti isna'u li ala Ja'fari ta'am etuwaanya ateekwa okufumba mu kwongera okukulambululira abantu wano imamu kwegendereza okukulambululira mwatulaba era tugoberera ffe abazze okuziika nga famire yange yafiiriddwa ffe tutegekera famire eyo ey'okulya negirabirira olulabirira olw'abantu abalikulaawana bali mu nnaku ebambi ffe tubabudaabuda kati ate ffe abasinga imamu abafiiriddwa tulaba nga bano abazze okuziika babaze tuziikirako oba okitegeeza kati olabira ddala nga bw'otobafeeko bakuyambye buyambi okujja okuziikirako tebalina ke baalidde bali mu mpeera zaabwe tebannatuyambako n'akatono bali mu mpeera zaabwe bali mu ibaada abantu baleese amaduuka agaamu bali mu ibaada okuzika kuno ibaada ennyo imamu okuzika ibaada etagambika Allah ekyo kimwe ky'okubiri naam baani abali emmere efumbiddwa awo miteeko ebiri mpulira omuteeko ogusooka mufiirwa buli woba olina karaba akakwate olw'omusaayi akakwate ak'omusaayi n'abafubafu yennyini yafudde nti gwe omufu adde omuyita kojjange naye so si nti mukwano gwa kyeyune basomesa ng'egindi bwetolya lwaki bano shali ebakiriza okulya bwe tufiirwa kati ffe tulina abantu baffe babiri antondi ze kilomitazi 2 bajja eno tuziikirako banaasula banaalyawa naffe baffe tugenda eri senga wegundi yazze taata wegindi yazze naye senga taata muto mutabani wa gundi yazze naye ab'omu nnyumba
abalina akakwate ku mugenzi be balina ennyumba eya Jafaali ab'ennyumba eya Jafaali naam abookubiri abakkiriza guwedde kati bagenda kulya bisa babbi lwa nsonga nga kiimanyi bali bubi abatiddeawo wadde agenda kusula abatalina nga wadde ekagasa fenna bulijjo tumanyi nti batugaana emmere eyo mbukuba tuleke kulya mali ya mufu era abamu kuba tukubiriza ojja muli eno mali si ya mugenzi nedda si kyekyo ekyo nakyo waliwo layini wekijja nga kirina layini eyo bwetyo nga muliddemu emali abamulekwayo omugenzi naki naye abatusooka balongo okubaga nti n'okulya obulya emmere kanu yushaddiduuna hatta sharubu lgahwa abamanya abasooka balongo nga basiba natti mpaka n'okunywa kacaayi kakaawa gahwa jukiraga gahwa mbawarabu kaba kakopo katono bwe kati mubamu emimiro ebiri kituufu tulushayo kampanzi era bakyamira niyaha okulya ku mufu obalibwanga agenze mubakuba ebyobe genda mugumiikiriza olunaku olumu lubunze nnya enno ebimu ku bye tutatunula imaamu famire eryo giraba eyabafiiriddwa yo tegenda kuvaawo ku olujjukira mwe muddayoka funina ebyokulya ebirala ffe tugenda kumala ennaku ezi kati kituufu emmere mutuleke ebeere yaffe n'ebbanga lye tugenda okumalawo tolya ku mufu nekiraba nange shefe ku mufu wano waliwo ebintu bingi bye tuyisaako amaaso okudda ku mufu ne munyumya emboozi nga mayiti mu njumba mweri mufudde mu lujja munyumya mwokaze empaka emipiira nimugenda gundi yavuma gundi olina irimu onambiri agundi kiri haramu wangi bw'obanga mayiti mu nyumba mweri mwina musirike oba si kyo munyume byakufa bamashefu batulaga nti abantu baali bagamba nti ekireesa ogenda ku mufu tunyumya emboozi ez'ebbali okwesa baki abasukka mu omu kyokka mayiti eri wali ng'okubuzaabuza bana bafiiriddwa ebirowoozo bireme kulowooza ku muntu waabwe Allah aleeta emisiiba ng'egyo ng'ayagala abantu balowooze ku ntaana beetereze kati ate ekigendeerwa kya Allah kyetuba tukirwanyisa bamasheekhe Muhammad Mukhtar Shinkipa atunyonyola nti oba tusobola kunywa byakufa sirika oba tusobola kusirika vaawo genda nyumya ntaana okimanyi nti ffe imamu tunyumiza ddala paka wali ku kabbuli era still amasimu nga gavuga oba tulakukolagana kufa ate nno nga ate ku mbaga tubitereeza nange ku mbaga emboozi bazitereezabaludde ku mbaga nyumya kufa n'ogeza obyogerako ebyokufa bakufulumya naye mu kufiirwa ate tubiteeka ifuula nnenge bwe tuti oba twakunyumya ku byakufa sirika oba tusobola kusirika vaawo oliti ate tukayanira obuugi netuyomba ti sukaali teyanoze sukaali bataddemu muti kyokka ate aga sukaali yataddemu mutini ate agamba nyongeremu ekikopo ku sukaali omutono oli kakati bannange imamu ebigambo mpulira bimpitiriddeko ekisooka aba famire ndoza naffe tusaana okwetereeza ekituufu imamu oyinza okuba nga muganda wo Juma nga sente aziyina kyannaku okuba nga azimmye baganda be ebbanga lyonna najja ategekera ffe ate abazze okuziika baganda be bulijjo bakyoppoka bali mu mbeera mbi tufiiriddwa nagenda kwatuka ddovu buliisa abantu abazze okuziika ndowooza ate ffe abazze okuziika tetugiyinaamu ndowooza bw'owulira wandikoze ekyo oluvannyuma lw'okutuuza abamu ku baganda babali mu mbeera etali nnungi ebizibu byokulya wali tugazigeza nnyo programu z'obusiramu ziba nnyimpi kyogereko nnyimpi naye gundi ayogere twafuna ekigezo ky'ebyobufuzi onayogere ku lw'ennyumba kulaba kodomi onayogere kulaba
eri ibada tunagikola nga obudde nga bugaziye abantu enjala balumiraawo eyandibadde yawedde edda nga abantu weewuunye batuyigiriza yagindanga n'abeera mu kuziika n'atawa speech naye nga yandibadde Allahu akbar omumanyi ata speech yonna naye nga ku mukolo ki nabbi sallallahu alaihi wasallam n'atawa speech Imam bujja mayiti ne bagiteekateeka n'asaaliza ne bagende bagombe kyateeka tulina kuzika saa 8 oba 10 tewali bujulizi noba tuzika kunnya n'emu eyo kumakya omugenzi Idi Amin Dada bamuzika subuhi akagwa la mutasi ate byeri birala Imam bali ne n'oluvannyuma lwa Isha subuhi olwasalamu ne basaalira ne bakkiriza emagombe alhamdulillah jukya subuhi eggwa enzikiza ekyakutte na mugwe kituufu Allah akbar ebigambo ekituufu eddiini yeetaaga okuzika ibada tugijjemu komedi waffe kati ndowooza Imam tufuze seero mutulekega nti kuba mayiti weeri abazika we bali sawa ziri 4 za kumakya tuga nti zimala kuwera 8 bajjajjaffe baali basomye obulungi eddiini beba balonda essaawa 8 balonda bandi awatali ensobi kati mwate musomyeku era mukyali kukyali ebansobye okuzika ekiro nedda kikkirizibwa kikkirizibwa okuzika ekiro baada magharibi nga tuli tuzika Saudi Arabia tuzika ne badaisha ekina buzibu madde banyobuza mu sharia bobuza mu Uganda mbuliza mu sharia tuli bobuza mu Uganda bajja basi bamulina masumo mulina basezi mala kumulya balwazo natuzina ezikola eziraga bulwadde banga libulu Uganda zikekiro mu sharia kikizibwa naye mu Uganda tokikolanga kiba kisenyo ne betumanyi n'embirowoozo by'abantu kijja kuwawaza subuhi nabbi sallallahu alaihi wasallam man asbah minkum al-yawma sa'ima Abubakar yanukule ni akesezanga asibe nabbi Abubakar nagana nti man zara minkum al-yawma mariba ani alambudde omulwadde kumwerero Abubakar nagana nti man taba minkum al-yawma janazata akebejeneza lero kusubuhi Abubakar nagana nti man af'ama minkum al-yawma miskina nali sama miskina Abubakar nagana nti illallah Nabi Yamana agati majtama'anna fi muri'i illa dakhala aljanna ebyo tebikunganya ku mwana Adamu lunaku lumu leo nga yingira ejjana ye Nabi n'agenda sallallahu alaihi wasallam kati bwagenda musirimba mu bukuku yakikoze atya ne bajja omukulu Abubakar Siddiq radiyallahu anhu kati abazzi tuvuddeka kweba kujja ozise ddi wala sizadde masikini kale okusiba kitegerekese wala mudedi omulwadde waziise ddi kumbe Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yalekanga obudde nga agenda kwesa yalekanga obudde buwanvu bwatambuliramu okuva wako okujja ku masjid nga bumala okukoleramu ebintu bingi bwe yali afuma baliraanwa bwe mwana bwe yakaba n'abakonkona nga babuuza omwana nga yazirana n'okiki mwana mulwadde n'agenda muzigulireko mumwe ku ddowa n'agenda mumwe ku ddowa Nabbi agenda okubuuza nti mani zala minkum leo mariba ng'omulwadde ani alambudde omulwadde bano abamasikini abasula ku nguudo mu Madina baalimu yabasanga agenda ku muzikiti ku subuhi n'akeera mu kanzu nga olimu akasente n'abawa bafuleko okulya nabo ebyo bibiri abisonjo mani afama minkum leo miskina akasonjo ani alisiza amasikini nze masirya nabiri kumpi n'erimbo kituufu kati ate oluguudo Abubakar yayitanga ku njegoyego za limbo bwali n'alengerayo abaziika ngate obudde akyabuyinawo bumala n'akyama baki mwana yafudde ate baali basuubuzi bamanyi baba ku budde olumala subuhi tugenda mu katale katwagale tumuziike kati subuhi olugita olumala subuhi tugende n'asula mayiti n'akkayo ne mukinnya Allah kati bagenda Nabbi agenda okubuuza nti mani taba minkum leo majanaza nga nawerekeeko mu mukono waggulu naye ebintu esooka byonna ebiri mu hadisi ebyo bya sunna biri ebi bya sunna tekuliko kiri faraba neki Nabbi n'atugamba nti bw'obikuŋŋanya mu lunaku lumu Allah akuwejjana naye tebikuŋŋanya babanga ebyokusala kati ye Abubakar Siddiq Allah atulaga nti ye yali musajja mu umma muno nga munene ebikuŋŋanya ne subuhi tennabaawo kati olunaku gye lunaawunzikira teyatuwa 24 hours oli yabikuŋŋanya ne subuhi tennakola ki tennabaawo ekyokusatu
bakulaga nti abatusooka balongoofu bwe yalinga agenda ku ssala yewanga ttiimu ffe tugenda tudduka banatero kima bamala kukima n'olyoka ojjukanya tolina wuzu nokwata kadomola olwokuba wuzu enfu olwokuba supiidi wuzu nfu supiidi tewatuuse mazzi naye bali baki essola yagiwa olwasa ibaada mukugikola kubanga obudde bukyamumala nife abamu batukozesa bukozesa abasajja bali bakola dda okugyamu bujjengatto emu kimanya negyeggwa lwaki wono kamiro egenze osansabagansansalagebuti buli bune zimansuka tunaziraba amaddi kati bakindese ekizika kiro basokuli tennabaawo bali mulimu naye sigaye nti bannange ekizika ekiro tetuyisiza ekyo batukwate bulungi kandi abasajja bagambye babatwala kumadakesi mwena Allah akbar Allah sasira omwami Kasiisa akiswa manya gukangaveko mbuuza nzikirizibwa okusikira taata wange nga si musiraamu yenze bwe mba nakyuka ate taata nga bwe nfa asobola omwana asobola okusikira muzadde si musiraamu abaako byafuna n'omuzadde mulayini sallallahu alaihi wasallam la yarithu almuslimu alkafiru wala yarithu alkafiru almuslimu era mu bimu kubiganyisa okusika bayita mawani al-irtinam ebiganyisa okusirika ikhtilafu ddin okwawukana kw'eddiini eddiini bwe ziba zaawukana temwesikira abeeno tebasikira eri nabe tebasika eno tugende kukiddako eddiini kasita zaawukana oba mwana oba taata kitange omugagga omuvundu nze yusufu eyasiramuka yali joseph nenfuuka yusufu tebampayadde ekikopo ayina ente 8 bakuyise kimenterezo tagenze zigabanga olinaku ente 2 wano la yarithu wala yarithu alkafiru almuslim ntusikayo nentasike omuvubuka abadde omugavu tutange siraamu kubanda banga muzeeyo munnyonnyola nti mwami George eno toyinaayo yagwa agenda ali wasahibuhuma fi dini maarufa ono Yusufu ono mutabani we nga tannafa asooka akole maarufu eri oli Yusufu asomye eddiini muzeeyo amuwa oluwa agweyo amukolefa muzeeyo ente byonna azimale naye kasita kufamuwa oba oli ne mu lulimi lulungi kuba muzeeyi omanye kumatira kizibu muzeeyi mu lulimi lulungi kituyinza okwogera naye kuba bw'omukolera ebyo omutima oba ogusise okuwuliriza bino byonna mbikoze lwakino gwe kati eri wenfiira gwe obalekanga bulesi tubagenda kukombya mulayini munda bange kibiina kye kiyinza okutuyamba ono omuvuka asiraamu singa alina emaali nnyingi ekitabe nga si musiraamu agende wa sahibuhuma fi dunia maarufa Khadija binti Harun nebirala nekanga omukazi ali lubuto ebanfu man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusqi zara ghayrihi mbaka sallallahu alaihi wasallam atugana omuntu akiza Allah n'okulenkomerero tafikirira byengira bitali bibye kati wasoote omukyalo olubuto lwange bwoboka kasanti lwo oba toli mufumbo kwa kiboko kikumi nkaka zanti lwange anti oba tugambe nti wayenda ate oboka kaza sirulwo ate otwalawa olwabende ofukize ebimera ebitali bye Allahu akbar tuyanza nnyo imam omukyala namakula mu Juma mama Jaawo salamu alaikum ebyokufukiriza yabiga tuli mutalo e Khaybar sallallahu alaihi wasallam mwaka gwa 7 hijiriya. My question is, if I say it, wasinga njisomera mu mutima gwange nsaba Allah ninga soogedde mba mutuufu neyogera neri naye bantuufu neyogera ekisinga obulungi ekyo kikola mu kuba nti ayagala kutabira musola munda okugera olulimi olulala musola munda byo bya ku mutima muli olowooza birowooza ayi Allah nsaba ompe kino mpe kiri ng'oli musola munda naye toyogera naye obanga tuli musola yogera okay wadde n'okusabira busobozi ku mutima nakyo kikkirizibwa tekina buzibu okay alhamdulillah Tahir mulema mbuza singa bwe tumaliriza okusamba omupiira ne mukyala wange nga abafumbo ensabira mukyala wange eddwa nti nsaba Allah akuwe buli kimu ky'oyagala mba nkoze bid'a oba tekirina buzibu kuba naye oluusi ansabira Allah mmalire
nja kusanyuka nga banzizeemu tewali buzibu kubanga muba muva kukola ibaada ate oluvannyuma ya ibaada okiza okusabirawo iman ensonga z'abafumbo ibaada nnyo ibaada kyeki kuba العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة nga bulaba singa agenda mu haramu bwafuna omusango agenda mu halali afuna empeera wabula ezo empeero zifuna onakukola nga nabbi weyayigiriza sallam bwe yayigiriza yogenda eri munno ekirifuga bada zonna nga nabbi yazituyigiriza nayo yagituyigiriza waqaddimu li anfusikum oteekeddwa okuba kuliko introductions waliwo abantu bakola ibaada eyo ng'ebisolo nga mubeeri neyambalira ginnayo nga lutalo ada nayo eriko ebisookerwako ebyo nno tubadde tumanyi kyeno buli muntu si ibaada wabula buli muntu yamanyi babikwataga n'okusomerwa bismillah allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibu ash-shaytana ma razaqtana kuliko n'edduwa nakumbulia kugiza nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bugendanga gwe boyagala ebibyo ayi Allah tuyesambye ash-shaytan era wesambye ash-shaytan baba tajisoma bamu ebadde game efuka fight abazimu bingamu ne batabula tena kyasobola nabazimu mugende musente kuyawagana ezo gisoma muganda kuba olwarabu sikutte ya layini الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا أي الله tuyesambye sitaani ne munnange ono mu game gye tugendamu era weesambye shayitaani kyono bw'otugabiridde mu geemu eno ekitegeeza hano tusumbuwa imaamu iwate kubanga abamu watutawaanako Allah singa bagenda ne mufunamu omwana la yadurruhu shaytaanu abada tagenda kukosebwa shayitaani obulamu bwe bwonna fi jismihi wa diinihi mu mubiri gwe n'eddiini takosebwa shayitaani naye ebiseera ebisinga ebyo tubibuuka biba tekyali ibaada tuba mu byaffe birala Allah tusonyiwe kuba bingi bye tutatuukiriza abamu oluusi nga butuufu lwa butamanya onabuuza nti okunabuuza kyatteeka nina kusika amazzi gayingire mu nnyindo oba bwe mpisaamu engalo kuba nze bwe ngafeesa ekituufu gambalagala okufeesafeesa mu nnyindo fakad sabata anhu sallallahu alaihi wasallam annahu wabalighu illa kuna saima okujja yasibye gwa kiriza atali kyo gaina onagasiga paka mu bwengule eno naye kiruma bwomala okimanyira kiba tekiruma kati ono amagezi gomwasokirize ku ntandikwa emirundi egisooka kiruma oyinza n'okuba omutwe ku kisenge ng'owulira okuba ku kisenge owulira emirembe era ddagala ddungi okusenyega okufeesa amazzi nagagenda wala negagenda mu bwengule yogera ku senyiga ne coronavirus kuba ndowooza enjawulo era naye senyiga omukambwe kati mulimu ku ddagala kufeesafeesa amazzi ago bane mukunaba mu ngalo mwongereeko okufeesa kati lwaki omusibi yamugyemu ayinza osibulukuka egayinza okuyitayo ayinza osibulukuka Allah damujjamu illa antakuna saima kigumiikirize bwe kinamanyira kijja kulekerawo okukosa nsaba Allah atuwa okumanya kuba abanywevu ku byonna ebitegeeza eddiini bwe mba mmaliriza eswala eyo etteeka nzikirizibwa okuleeta azikaali nga ngalamiddeawo we mba nsaalidde ezo azikaali ez'etteeka ez'ebbaada ssala okugyamu n'ekisonyiisa ng'omulwadde naye kirazireete ng'otudde bulungi Allah omuwa ekitiibwa الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض
rabbana ma khalaqta hadha batila eyo aya etulaga nti Allah kiza okutendeza Allah ng'otudde nga weebase nga umuddeko eso si ze swala ez'ebirala so si ze swala ez'eswala sigala ng'otudde bulungi tuula bulungi jjukira nti tulina ebizibu bingi emirundi mingi no ku dduniya bw'otuulako mu maaso g'omugagga yenna bw'oyinza okugalamirira amaaso ga byemukenyamu kakati ndowooza ate teri wa bbeeyi kwenkana Allah omuntu yamala mu swala aba ayimiridde mu maaso ga Allah tabaraka wa taala kyova olaba n'eswala etuusa etwetaaza obwetoowaze obukkakkamu kuba oyimiridde mu maaso ga mutonzi wo Allah jalla jalaluhu n'ebigambo by'oyogera oluvannyuma birina amakulu ndowooza geetaaga okuteekako ebirowoozo tulaba batuleka nnyo Imam Shafi'i batumiza Imam Shafi'i bamutanga Muhammad ibn Idris Shafi'i bamuzala mu 15 hijri nga nabi nasoma Qur'an bakulaga nti ngasuka neyebaka awumuza obwongo n'omubiri yeteekateeka n'otulo nebase kuteekateeka mubiri gwe kusoma Qur'an ekimu n'anaaba mubiri n'asenya yekubaka wowo agenda kukola ki kusoma Qur'an ekifo kiri nno kyagenda osomeramu kyo yakiwadde obudde ng'akitegeka n'akiyonja temuli kasu nakikuba akawoowo temuli bifaananyi agenda kusoma Qur'an kati olaba embeera byonna amaze ogikuliyetinga ew'ekitabo kya Allah ekitiibwa naye ffe n'asoma wano waliwo ebifaananyi bya gundi wano waliwo ebifaananyi by'embaga wano batuddeko disiko wano bwayayuuya teyayisizaamu muswala ki mu kamwa muno mukuba akasu kati kikyoliko ekyo Allah ng'amala kwebaka tulo n'otulo tweneebase kuwummuza mu birowoozo n'asoma Qur'an oliti kati yola bwe yatulanga mu lutuula lumu nga sokusoma ekizo 5 fe kusonjera peegi ebigo biba bwakagwawa okwayuuya ogayala natulya bwati yenna naggwayo ate binakuwaza bw'obikkako Qur'an toddamu kwayuuya olina ekigabo kyebateranga okukozesa nti ekituufu baali mu lusenyi lwabwe naffe tuli mu lulala ko kituufu bwe taganjudde okwetegekera okusoma Qur'an kati ate ekimalamu amaanyi bwe twamaanyi twetuma erinnya lyabwe erya tuli basalafu naye nga bye bakola birala nnyo ku byaffe kati ate olwo tuba bwe twawula ebikolwa tuba twabakoppako linnya ne tubalekera ebikolwa era si oyomuga nti oli musalafu olutalo gomanye gye lukoma twakoppa bikolwa twakoppa linnya ebikolwa kitwatwalako wadde n'eki twabibalekera so nga tubaire tunakoppa bikolwa byabwe ekyerinnya kyandize buzi neffe tufira ku linnya kyakala digida oli musalafu era ebulanga ozimba oli musalafu era nyina ekibuzo kye nali mpuliddeko bulabuza kama nzikiriza okweyita omusalafu noga gwe lwaki olwaniridde kweyita ng'ebikolwa okkirizibwa okukola salafu bye baakola ne bw'oba teweeyise olwedde ekyo ekyoba okoze kiba kimala Rastafari teyeeyita linnya yakola bikolwa ng'ekisooka gy'emiguwa ku mutwe olira n'obutanaaba n'okwambala agantu kati era kyova olaba tayimu etuuka nga ne bwayitawo awo mwe munoga nti rastamani alwa mmwe yaafa ku bikolwa erinnya lijja automatic niwagenda nava nagenda embaale rastamani yuuli ku lwaki ebikolwa naye ffe twafa mannya ebikolwa ntubirekayo akuba omukazi emigga egitagambika ebikolwa totumalamu nnyo tulinayo ku bikolwa ndeka nga tukendezeza ngoyo ndeka ekirabuge tulinayo ku bikolwa imamu lwakuba oyagala tufe omukyala tamugulira yamusula mu nnyumba ffe tugezezaako ssebo okusenya nga tugenda okusaala twamwa muwala waffe nga wala kato n'akasula mu muzigo talinnyayo takagulira mmere tasula renti awoza kimu nti tojja kunimba ssebo Allah akbar tulina koppa bikolwa sirinnya Allah akbar era ebikolwa bye tulikoppa insha Allah erinnya lirina ligoberera bugoberezi ng'omulasi bamukulaga bulaga omulengera negati era mu bantu bonna omulengera mu n'entambula yennyini ye mulabirawo nti ono ye yafa ku bikolwa erinnya n'alireka nerijja lyokka
kyokka nno nga byafaako byonna tebirina ekimugasa naye gwate omuntu obutasala nvi obutanaaba Allah akbar so ng'ate twiri ebikola bitugasa emirundi egi fi dunya wal akhirah mu dunya bitugasa onzijukiriza ekigambo oba gwekitusomesa nti omuntu bwe yeebanja eddiini ogikola mu mbeera ya buvunaanyizibwa eddunya yegoberera kyabamanyi Ibn Taymiyyah wange kigambo kya Ibn Taymiyyah ukasose amaanyi go ku ddiini eddunya ejja buziyo kanga yekunoonya kati n'omusalafu gweteeka essira ku bikolwa erinnya lijja saballa w'ekitiibwa atuwe okuyaayanira ebikolwa by'abaako omusajja omusalafu kankunyumizeyo kano ava Arua ajja Kampala mu baasi yo lwatula mu baasi nga gye Qur'ani ng'asoma bano batikka gimanyi lwawo okujjula londa mu kkubo bweronda kati balina balonda abasajja bazeeyi babiri yukira bwe balonda ne mugenda mu baasi bajja ne basaba ssente kati omusajja bwe yajja osaba bazeeyi bamugamba nti mwana wange katukuwa essimu eno yogerere mutabani waffe ali Kampala mu paaka tugenda musanga bagiwona ssente ssente ogenda musanga azirina saagala mujja kunziba kubanga ajja kunsaba ssente n'essimu sigikwata kondakita yabadde asoma Qur'ani nedda sheekh atudde wali asoma Qur'ani omusalafu gw'ogambye bano basajja bakulu batudde mu baasi bawogezaganya ne kondakita yogera ne mutabani waffe eri mu kibuga mujja kutuuka e Kampala mu Nemese nze mukama wange akyala essente kyengenda okukola kamugamba ayimirire muveemu mufune baasi endala enekkiriza ebyo ejjukira amaze okubajja avuze kilomita zikati nga 10 ago toyita sobola kuddaka bamwegayiridde agaanye kati aba ayitawo agenda agamba eddereeva tujjemu bano ono omusheeka omusalafu amuyita amugamba nti abasajja bali myaka gyo bataata bo batwale nze ngenda basasulira ssente bwe tunatuuka e Kampala ajja zinziriza owulidde nti mpulidde yali ajjayo ssente kondakita n'amugamba nti ssente zireke ngenda batwala n'amugamba nti lwaki nti okuba walinnya emmotoka eno obwedda nkulaba olimu wekka bwovu oli wanjawulo toyinza kulabikira mu byakiyaayi oli muntu wa Katonda Allah akbar abasajja abo batuule sijja bajjamu ngenda batwala banampeera e Kampala naye zo sijja zikwatako naye ayogera ebyo si musiraamu imagine kati olabye enneeyisa ya salafu salihin teyogerako na kondakita ye yatula butuuzi nga gyeyokula naye ng'asoma bano banyula bino bano banyula biri bano baleekaana ye ali ku Qur'ani kati era omugaso gwe ne gulabika ng'omusalafu yamugamba nti sebo sente zo sijja zitwala abasaabaze kambatwale naye mbw abazeeyi beebaza omusajja kati ono munaddiini omusalafu anti Allah kwayisiriza badde bagenda basula mu kibira imaama ensonga zino ekisooka nyina kyesitegedde bayinza okuba nga abasajja bakulu bali tebalina basiraamu nga ne kondakita si musiraamu nze omusiraamu nzikirizibwa okuyingira mu nsonga zaabwe gwe yeeyuza ne Pawulo ati lwaki kabeeyuza olwedde shaitaani si basiraamu abo al-islah baina an-nas okutabaganya wakati w'abantu totunulira nzikiriza totunulira bwonoonefu totunulira kiki ffe tuli ku kyolwo olaba otasambwa nga zirwanagana kyogereko naye n'ozitaasa zirina okwekwagula kuleetako biwundu ate binadamu walaqad karramna bani adama wahamalnahum fi lbarri walbahri warazaqnahum min altayibati wafaddalnahum ala kathiri mimman khalaqna tafdila binadamu namukola wakitiibwa wabbe nga tatunulidde eddiini yasookaga nti binadamu yenna nga gyava ekitonde ekiyitibwa omuntu wabbeeyi nga tatunulidde bwonoonefu bwe asoma nzikiriza ki munywa mwenge mutamiivu ye mwanadamu wakitiibwa ebigo bitegedde mbitegedde imaamu kati omuntu otegedde buli ekigambo mbitegedde tusaballa ekituufu bwe kiba kyetaaga kitujja mu kamwa ku kyeyita akitugjemu atuwa ebikolwa byabwe kinaatanga ya rabbi allahumma amin ekifo mu empangalira imaamu okwaziina baakukyusa mu biseera bya covid waliwo ekigambo kye baakozesa nga batuse ku hayya abafu bakyogera nziremu nti la hawla wala quwwata illa billah oba njogere kiboogedde okwaziina kyalabikwako mu bulamu bwa Nabi sallallahu alaihi wasallam n'alagira Bilal n'akukyusa olwa shiddatul amtar enkuba yali esusse nga tebajja kusobola kujja kusaalira ku muzikiti n'agamba nti wali hayya ala al-falah teekawo ala sallu fi rihalikum abange musalire maka gammwe rihal ge maka ate albuyut nakyo kitegeeza nnyumba
arrihal ge maka agazimbiddwa nga gavunanjibwa ebikomera ate albuyut zenyumba ezaffe tonotono kati byonna bituufu ala sallu fi buyutikum ne sallu fi rihalikum hayya ala salani hayya ala alfalah byebivaamu nemugenda mu sente ezo bbiri okwesako kimu fenna bamu betuwulira ate byonna mwebiri okwesako kimu hayya asallu fi rihalikum ala sallu fi rihalikum hayya ala sala kivaamu hayya ala alfalah nakyo kivaamu ne tuteekamu ekimu ku bino ala sallu fi rihalikum ala sallu fi rihalikum abange musalire maka gammwe abange musalire maka gammwe Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah bwe banzina batyo imamu nze nange nagenda okusala ewange nja zino bangende n'okwa zino ezija oba as-sala fi buyutikum as-sala fi buyutikum nakyo kituufu ekyo si kyakusatu ebyo bibiri okay kati ona addamu omwazini bwayogera atyo addamu ekigenda ku hayya ala sala la hawla wala quwwata illa billah kyaddamu kubanga bino bizi mu kifo kyakiri naye nakuzaawo bifo byakiri yasigale ku kiri wabula omuntu ali ewaka bw'awulira omwazini taddamu bw'aba awulidde omwazini taddamu akime bukimi ng'atusa okusaala wabula omwazini alina kubanga waali so si okwazina kwa radio ne tv kubanga okwazina kwa radio ne tv tekubaawo biba byuma oluusi myaka nga 3 okwazina okuba kwazinira balina kuba bakwatira ttake omutake yali ayaziina ne bakalikodinga ne bakalita mu radio owa radio ne tv ne simu zaffe ate tubigoberera ebyo oddamu noyaziina n'okima naye okukyalo ku muzikiti aba waaliye physically yaba ng'eddoboozi owulira lya muntu si lya radio cities eryo lyetubala tusobola okufaata okukima obukimi atumalira ddi nga wawulidde so siga nti ku muzikiti bateekwa nga bayaziine nedda obujja kuddamu wabula ate bw'osala nga toyaziinye soya tefa obula ekendera empeera so nga tetubyagala kendeezi gamba olwedde ebigendo zikendeza bingi olwedde obona gisala nga ekendedde ate naawe kenyini ogirwanyeko ekendere kati bino ebimu byo bisike bijje ebigendo gikendeza bingi Allah atumalire imamu kino kyetugenda okunzika nakyo okusinziira ku budde omwami Faisal Buyondo salamu alaikum waliwo omwami omu alina omukyala alimu emize gya shiriki era omwami we yali amusanzeeko n'embugo nga mulimu ebinusu obwambe n'obufumufumu omusajja n'abisuula era n'abaana bawaka bamugamba nti taata maama alina ebintu biri kati aga nti omwami yaga nti nze nasalawo mugumiikirize ono omubuuzaga nti obuba bukyali bugumiikiriza kakati Allah tabaraka tukingize mbere amina ya rabbi ne muganda ffe ne mwanyina ffe Allah mutaasa ebintu ebyakola tauba amina ya rabbi bwe kibanga omwami gwe mundi ogusoose gumu ebibiri asobola omugumiikiriza so kubanga musanze gumu oba ebiri esatu naye kibanga bwe bulamu bwe obufumu tulina obusamu nkizuula ddi nti bwe bulamu bwe imamu era mugumiikiriza nti kubanga mbisanze mugumiikirize mbisanze mu kitanda mbisudde nsirike nedda tubeera n'emisango ne baleeta omwana omuwala ng'omwami yamukutte obuti nga buli mu mbugo nembuuza omukyala nti niwabiggyeewa nti waliwo mukwano gwange yaŋŋambye antwale bagire omusajja wange alina okuwasa bakazi balala naye ansonyiwa gwe gusoose n'obuuza omwami nti waliwo ekengeddemu era yonna bwegusoose tuyinza omusonyiwa ne tumugumiikiriza naye ffe tumusonye si Allah kubanga alina emitawuba endala ewa Allah we naye obalawo okuba nti embeera ebadde bwetyo ne luli ne mwaka guli n'abaana n'otusozi n'omwana asooka n'omwana ayingira P7 obufumu tulina obusazaamu ogenda okwekerako mu kitanda wansi osangayo embugo ogenda ogira bwoti muyungu osangamu obutanga osangamu obufumu buno okukomaawo alina omuta musiraamu omu yafunako ekigezo kya mukyala mulayini efaanana eti yadde eka mukyala we ng'ali ku mmindi akomonta tabuliki n'asooka amulabira oluyi omukyala ogakaaba n'ayiwumuza ensonga zanga nti atajje masiku n'ennya onkubira lwakuba tomanyi kigendererwa kyange mu kimu ebbanga limaze nga njifuuwa ebbanga limaze ku mulimu gw'olina kati gwe bombulira njireke tabuliki yanyega n'amugumiikiriza nedda emirimu gyaffe gye tufuna tugifunira mu mmindi era oyo mwami yali mukyamu Allah tabaaraka obugumiikiriza tebwali butuufu yali mukyamu nnyo omwami
Allah tabaraka yagabye emirimu era yagitukuumira era yagitujjako ng'asazeewo so si mmindi maskini ajja tiva ku mmindi dogolireko ekituufu kiri nti imamu waliwo omukyala ayinza okukukuta nabyo ne banatamutegeera naye omwami obutakutegeera tekitegeeza Allah butakutegeera ku dduniya oliko kaseera ofaaki mwana wange mmaliza ekisa ya Umar ibn Khattab bwe yabeerera amirul mu'minin atambula ne mukwano gwe mu ddungu musana gwaka basanga akavuka kaddugavu kalunda mbuzi myaka nga 14 saizi ya sosita kakati Umaru salamu alaikum salam okay Umaru yatula atulira mu nejjukira ebiseera ebyo tebabanga tebabamanyi nti oyo Umaru baki ninga yamiri n'agenda ayogera n'akavubuka ng'asaaga nti tuguzeeko embuzi emu tukuwe ssente ndaba nawe weetaaga olirabika bubirabe engoye zoyambadde ofune ku ssente namugamba nti embuzi zonna zino zennuula nange nzina muddu byonna bya boosi wange naye kenyini sina kye nnina nze kenyini banfuga bufuzi nti ate nkuguze embuzi z'omugagga namugamba nti tuguzeeko embuzi emu ojja mmuga nti omusege gwagiridde ate nga mu biseera ebyo omulaalo bwe yalipootinga nga nti omusege gwaliddeko embuzi nga kiwulikiki era kimanyiddwa zalinga nkoko ezaffe zetwalundanga mu kyalo kamunye yakalidde ng'oyinza okulemerako tewali buzibu omuvubuka n'agenda addamu ekigambo ekyakalya Umaru amaziga alhamdulillah yamugamba nti nja kugamba mukama wange nti embuzi omusege gwagiridde akkirize naye ati Allah ndaba yekati nja kuba mu mbanja ye la ilaha illallah Umaru ne bwe yali munene atumya ne bwe yali naye ne bakaba amaziga namugamba nti njala kuntwala mukama wo namugamba nti nkyalunda nja kunyuka kawungeezi bwe banyuka kawungeezi namugamba kati mmaze tugende abawaka batudde balengera baga nti omwana akoze musango kyazze ajja n'abasajja bo bali bamumanyi oba kati atabudde biki atuleetedde obuzibu musajja azze wanaamirwa azze nti wuuyo ajja kakati abawaka beetaze mutereze wano mutereze biri amirwa atuusi bana bamubuuza mukama wange tusanze okola naye kiki omwana yakoze biki omwana lyoka ategeera nti obwedde ono yamirimu nina Umaru atubadde ntulize omukulu mukasana yamutuuza omukasana amalirize byakola nkyalunda sigenda kasawabe singa nategere nti gwamina nadde nyinyikirawo yaga nti bannange omwana talina musango gwakoze njagala kumanya obuzito bwe mu famire yammwe nti ono muddu nga bwe yabagambye ngenda musasula ssente mu mutte takuwalla gy'alina Allahu akbar wallahi mwogere ssente zonna zemwagala nga wano ng'omwana talina kubeera muddu alina kuwallayo amaanyi nnyo nti wategedde otya n'abanyonyola tinze namugambye ng'asaaga kumbe ye ali sirias nanga nti nze ngende mbaguze embuzi eya mukama wange mugaye nti omusege gugiridde akkirize Allah namugamba nti kyentadde kuwulira emindi agikukuta nayo nakukuta n'ensaasi nakukuta nakyo okuba batasula bbira bamusajja twali bize omala bya mu bulago Allahu tabaraka wa taala era esimu zino asiba password nga muli ebikyafu muno jobera Allah itaga password okulaba ebirimu ate amasimu imamu Allah tusaasire Allah itaga password okulaba ebirimu patana abantu osobola bibakweka era ne batasobola bituna ne Allah onoosobola barakallahu fikum wa jazakumullah bubaka bw'abakadde baffe kuva mu kitongole kya Australia Islam Media botera okusembayo imamu alhamdulillah twebaza timu yonna eri mu ggwanga n'ebuli w'eggwanga etambula naffe emisomo gyaffe gino biawunihi tabaraka wa taala bannaffe abali mu Africa Europe abali mu Asia abali mu America ey'omumambuka America ey'omaserengeta muna tubagala nnyo era twebaza nnyo okuba nti mbeera naffe emisomo gyonna tewerabira nti tuli mu studio za Australia Islam Media ezikyali za kyenyeege naye nga inshallah tuli mu programu ne kaweefube okuzimba production house biawunihi tabaraka wa taala otuzimbirako kikunyo nnyo otuzimbirako biawunihi tabaraka wa taala ng'oyita ku 07051 emirundi 3 9 emirundi 3 biawunihi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ekibuzo bwe tutazzeemu tugumiikirize tusinkana omulundi ogujja twebaza imamu ekitongole kya Australia okutwaliza wamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.